Bwero kya bannayuganda okuva mu biti eby'enjawulo basala empenda okulaba ng'eggwanga libeera n'obukulembeze obulungi okusookola ku nsonga za bannayuganda olwo kimu kibeetereere nga nnyindo ya nte. Kyokka okumu kusomoza ku basinze okusankwe kw'okuba nti abamu ku bakulembeze tebakyawabulanga ne babeera bakoze ensobi bo tebawabulwa. Wano ssente w'ekibiina ki Rescue the Youth Generation Kayanja Moses wategeeza nga baba vubuka bwe babaze ekiteeso ky'okutondawo akakiiko ak'abakugu aka Elders Council nga kano kakulungamya abakulembeze mu biti byonna okuva ku pulezidenti okutuuka ku ssentebe w'ekyalo. N'akakiiko kagenda kuyambako omuntu abeere n'essuubi nti obukulembeze bujja kukyuka mu mitendera egitali gya kugenda mu nsiko. So omuntu bw'anaabeera ng'amanyi nti singa nfunye obutali bwenkanya ngenda kuddukira mu kakiiko kano, ali lwaki aba agenda mu nsiko? So kagenda kuyambako okukyusa obukulembeze mu mirembe. Banira bagamba nti akakiiko kubeera k'abakiise 11 nga bakugu okuli abamyuka ba pulezidenti abaawummula, abalamuzi abaawummula, basipiika n'abalala bangi. Akakiiko kano kajja kubeera nga ng'omugaso gwako kajja kubaamu abantu ab'enkizo ababadde abalina experience mu by'obufuzi. Abantu nga Dr. Kano Kiza Besigye, Mwami Lwakana Lugunda, Vice President Special Zawandera Kazibwe. Mwana nupe lila ikomba kama chinde saba gabo. Emao chigoe sempala sajari ya vena tegeza ngechile uzo wichitali chibi. Chokaba ino kutula kachiko kanu vasanyo kuba mbibina vyo na wabula sibi ya government vyo kaa. Onira agama chinobinza President Museveni bunji nyo obusanyo kendeze bwako. You look at the whole thing, mwurele dati, nabufuka venyini, nabuchi bagaya, tibachimanyi. Mwachinawa, kuhanga, bali bebagamba soka bakadenyo tibajja kumanya byakivubuka ikyokubi nawo bonna bebogerako chief justice former biki for the 40 years gye tubaddewo bonna ba movement akati system yekyabawa akasirimu ate bagikasuka ettale kugamba olaba nti kirimu sajjali abenera ninyoza nnyo abavubuka kujokulozo okubera ng'emabega w'abakadde kyokka nga bakola bitundu 75 ku 10 ku bungi bwa bannayuganda. Abavubuka twetereze tuve mu domu tujye mu klasi tubage ebigambo mu birabo byabwe nnyo omulembe gwamwe omulembe mugukwate omulembe mugunyweze tukole ebiriyo. Kayanja ategeezezza nga bw'atali mabega wa muntu yenna era ng'ebyobufuzi si byalimu nga y'ensonga lwaki n'ekyambalo kyalimu kyanjawulo. Mbazza bwe nti nze issue yange obubaka bwe mpereza bw'oba oli we NRM nkwaniriza, bw'oba oli we NUP nkwaniriza, bw'oba oli wa DP nkwaniriza, twagala kutwala ggwanga lyaffe maaso. Nze siri ku ebyo mbwe ate tolinawo gwe w'oyagalirawo gwe ango gy'ondabiramu gy'oba ondabiramu. Sajjali Abena era asabye enkola ng'eno bwe bayakolwako gyesaanye Paalamenti yabulwemu ebiti bibiri nga bakaba mu balondebwa bannayuganda olwo ng'endala ekiwulako bakugu bokka. Nze ndowooza bulungi nti ekisoboka kubanga wetuba tulina ababaka abasukka 15 we just reduce this one to about 300 bada ku second tier era ne balondebwa mu ngeri yaabwe etweyamisa ssente zezimu eziddukanya kino nga ziddukanya na kiri naye ne tufuna advisory team era advisory team eyo ng'eri across the board. China jikira nti eggwanga la Islamic Republic of Iran ndirimu ku ggwanga erina obukulembeze bw'emirundi ebiri ng'oboolyawo n'abavubuka kibagana wano mu ggwanga kibeerewo. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.